Basebo ne banyabo abali ku ABS TV ne Grosh TV kakati tuli ne Mukulu Raggae Dee ngera abadde achaddeko wano ku Oasis Vida abadde azze kuba muziki guli ogwedde omuziki gwomanyi anti bano ba legend bogerako abakubanga omuziki guli nti omuziki gwawe paka na leero gukyakuba nti omuntu bwakubuuza ndigida tayinza kubuuza mirundi ebiri ng'oluyimba takola ki talumanyi. Olwaleero tulina Mukulu Raggae Dee ng'era abadde asazeeko wano ku Oasis tujja kuba twogerako naye ebibuuzo ebitinitini atubulire ebiri mu industry ya music eno katubuzeeko. Abatulaba nsanyusa okuba wano olwaleero ndi musanyufu okuba tuli ku program eno okuba tutanye ensonga ezimu naziri. Kaakati tujja kusaba Mukulu Raggae Dee otubulire music wo lwaki obadde obuliridde akaseera kano nga tokyali nnyo mu mawulire kiki buzibu ki olina kwefumba yakapya? Ate amawulire tebetaaga kuba mu mawulire betaaga kuba mu nsi. Nze mbadde mu nsi era ndi mulamu. Amawulire abasinga ogaagala be baakalabika mu nsi. Mbadde superstar emyaka 4 so oba ndabise basirabise nze Raggae Dee. So at the end of the day labika ng'olina kyogenda okukolera abantu, labika ng'olina kyogenda okukyusa ku nsi, labika ng'olina kyogenda okukola abantu bagambe nti kituufu tumulabe. So bwe mba nga sirabise tekitegeeza nti ate nvudde mu nsi nyinza obutalabika ndina byenjiya. Yes. Olinayo akapya k'otegekedde oba concert kuba tulabye abayimbi ab'enjawulo bafulumiziza dates ez'enjawulo nga bagenda tegeka concerts zaabwe. Olinayo concert yonna tusubireyo akapya omwaka guno? Ennyimba empya nzirina, videos empya nzirina, naye ate sijja kufulumya nga bala bafulumya. Nozaalabye obuzibu wabaddewo Juliana, B2C, dates tezimala, economy si nnungi. Nina abantu kinjagala obagamba nti si buli omuntu alina okukola show all the time. Olwaliro nze kukola show kidipendinga show ki gy'ogenda okukola. Olwo okukola show entonotono n'okukola show gaggadde. Show gaggadde mu budde buno nga olaba traffic yakendedde kitegeeza nti abantu bavuga motoka. Olaba nga sukaali yalinye kitegeeza nti landlord yeekyanze. Hadi bw'okola show essaawa eno nina ebintu byemanyi mu kubala ebiyinza obutagendera bulungi naye buli kimu kirina obudde bwakyo. Sinza nze kukola nze okukola show kati ku Afrikaana essaawa eno ng'abantu bagenda kuzzayo abaana ku masomero. Sinza kukola show ng'abantu sukaali n'amafuta gaalinnye omuntu yeeganya ogamba mwana sijja kuvuga motoka agenda ku Afrikaana kanjirekeeka bwagirekeeka agendeyo ku booda ku show. So at the end of the day buli omu alina obudde bwe waayizaamu ebintu bino era maaso awo njagala kukola show yange. Nina ennyimba empya ze ngenda okulonkinga nazikola over lockdown badde nkola ennyimba nnyingi tukyamaliza videos okulaba nti tojja kufulumya album nga tekuli videos. So show tugisuubira omwaka ogujja guno oba ogujja depending naawe olundi Afrikaana ntejja kubeera Afrikaana search ebifo bingi waliwo Freedom City waliwo n'ekifo ekyange kyengenda okulonkinga ekyabusaabala sobola okwekolerayo show. So ekifo si kyekikulu, ekikulu enteeka gy'otegeseemu show yo. Kakati Mukulu Raggae Dee yogerako ku kalulu kano akawuma katutadde wa Sindi tuwulira waliwo tiimu Sindi tiimu Saha olowooza kino kigenda tuzzaawa nga abayimbi kuba abayimbi ab'enjawulo bavuddeyo linajja ku media nagamba nze ndi tiimu Sindi olowooza ekintu kino kigenda tuzzaawa singa tugeze omu aba alidde akalulu kano ng'omu tayiseemu naye ng'oli yamulanaga guni namulabye ng'agamba ali tiimu gundi teyampa akalulu kati nalidde olowooza kigenda tu affectinga kityo okubanga buli omu avaayo n'alaga sayidi ye kino olaba nga kiyinza tuzzaawa? No, at the end of the day kyalina okubaawo music alina okubeera n'obukulembeze ng'ate obukulembeze abantu bebabulonze. Nze nsuubira si kufa na kuwona bwe balonda omuntu nti oba Saha yawangudde oba Sindi awangudde yaba awangudde. So si kyakufa na kuwona. Then at the end of the day sisuubira nti kikyamu abantu okusalawo kye baagala. Obukulembeze bwetaagisa music abadde yeetwala nagalala buli omu atandika okuyimba talina amugambako. Walabye abantu abatambula ne bagenda ne batambula obukete bwereere balina okubeera n'omukulembeze abagamba naye awo kyokola kikyamu. Kati bwe bitabaawo kyobulaba nti abantu balwana, abantu bayomba, abantu beevuma, abantu beekola ebikyamu. Ngwelako obukulembeze obuwa abantu direction. Kali gwoli tiimu ki? Nze mbeera nga ref kubanga nze chairman wa National Culture Forum nze ndiwo okutegeka
okuteekateeka abantu balonde ani awangula kati bwendani kugamba nti mpagira ono mpagira oli mbananisa okumenyamu ekintu nze njagala kubeera nga refree agamba nti bonna Sindi Kawugalo wange Saha Kawboyi wange njagala bonna bawangule Ibafale ne bateekateeka okulonda kuno ne bagamba nti kubere ku National Theatre wokka kati bano abantu bano abava nva Mbale nva Jinja nva kino ekintu walaba nga kiyinza tutwala wanti omuntu ava ewala ate ng'omugambye nti gundi polling station eri emu yokka eri ku National Theatre olowooza kino kyali kigenda kuvaamu ki ekyo era nga chairman wa National Culture Forum nakibagamba tikizibu toyinza kujja muntu Kabale ajje ku National Theatre okulonda then addeyo okukulonda kuba kwa bbeeyi nnyo so nga twagala tufune engeri gye tugenda okulondamu n'ab'e Kabale balondere Kabale baweereze message ennaku zino bya technology mulondere Kabale ne mukwata notice nga abawangudde ne muziweereza ne tufuna obwenkanya nti Uganda yonna eronze kubanga abayimbi bano twakola 16 clusters mu Uganda yonna tugenze tuwandiisa abayimbi kino ekintu kyatandise eggulo ekino ekintu tukikoledde emyaka 9 nga tugenda okulaba nti tukola structures eziyamba industry okukula industry ekula etya omuyimbi aleme kubeera we Kampala ekaakulaakulana nowe Bundi Bujo nowe Fort Poto nowe Gulu nowe Erira nowe Karamojja bonna babiri nga bakula wamu so ekireetedde ensi endala okukula nga Nigeria bo bakolamu 19 clusters mu nsi yaabwe 19 clusters buli wamu ne bagamba nti production ya video kebiri ku standard bweti 4K paka 8K ne bagamba production ya audio ebeere ku nkole eno buli mwako Logic buli mwako kakati kyovola nti music afuluma nga wa kigero kirungi olw'ensonga nti bataddewo standard abantu kwe batandikira kakati ne bateekawo n'okuyigiriza naye kakati olwaleero mu Uganda kibadde nti omuntu atandika okuyimba nga avudde mu kulima najja n'ayimba oba music ayimbye bulungi oba video efaananyi bulungi abamu bakwata ne video nga gikwasisa simu yawaka kakati twagala tutereeze ekyo tumala okitereeza eneeberere ddala business then tutandika okulwanirira kyebayita copyright abantu bangi nnyo bayimbye naye nga tebafunye mu kuyimba kwabwe copyright eyo girwanyisa nga olina obukulembeze copyright ogirwanyisa nga mwenna muli unified kakati ekibadde kireetera copyright okugootaana mu Uganda bw'ojja n'ogamba omuyimbi nti tofulumya nnyimba zo lindako kuzifulumya tuyiye engeri gy'ogenda ozifunamu yo oli ng'agamba nze njagala bammanyi kanzifulumiza obwereere kakati oli agenda n'agenda ku radio n'azifulumiza obwereere gwe n'olindako kati gwalinzeeko bagamba olaka tokyayagala kuyimba olaka afuuka fala naye at the end of the day singa tukkiriziganya ng'abayimbi buno obugagga abantu bwe batulidde tebabumanyi nti music ali ku MTN music ali ku Airtel music ali ku TV bamukubira bwereere so nga TV zani bali zigamba katuwa abayimbi bano ne babaweera wa tolina bwogenda kusasula muyimbi kinoomu tosasudde King Saha osasudde Shiba osasudde Sindi no olina kufuna ekibiina ekibagatta noga nti bannaye mwe abayimbi abayimba mwenonyewo akyayisinza okuyimba music akwata abantu mu babiro mubawo ekyo mubawadde ku sente ze tubawadde nakyo kyetaaga bukulembeze ate kyetaaga okubeera nga muli bakkakkamu nga mumanyi ne bizinesi bwetambula kaakati nandyagadde okubuuza ku lutalo oli masekati ga King Saha ne Bebe Cool olowooza luno lulekawa industry ya music nti ate simanyi oli ayimbye zaakayo ate simanyi ono ABCD olowooza nga abayimbi nandisuubidde nti mu kaseera kano abayimbi twandibadde nga tukwatagana kati gwe nga aludde mu industry eno eya music kiki magezi kigowa abantu abo kuba kiki kye baba balaga bano abaana abajja okubanga saa zino bali mu nkokola oli afulumiza akayimba kwa twali tumanyi nti ebyo ebintu byavaayo byoga nti gundi afulumiza akayimba nga kakona gundi olowooza wandya bawadde magezi ki amagezi gembawa bagamba history repeats itself otulamu emabega Chameleone Bobby Wine ne Bebe Cool balwana olutalo nga balwanyisa Chameleone ne bayimba n'oluyimba olwa Funtula nti abule ne bakakkana nga bateesezza ne tukola reunion show ne oluyimba terwavaawo oluyimba lwasigalira lukyalimu ebigambo ebyokuvuma music oyo owa competition abantu abasinga bagenda okulaba nga takimakinga bulungi n'asalawo ateekewo saga n'ateekawo emboozi n'ateekawo ebivumo ebigenda okujagalaza abaagala bifolenga kubanga bannayuganda baagala nnyo okufolowinga emboozi bwe zityo so at the end of the day bw'otunulira ku bayimbi ababaddewo emyaka 5 nga Moses Matovu tannayimbayo oluyimba luvoola
naye nga muyimbi. Oluusi abantu bakikozesa stunt. Waliwo n'abeebika nti bafudde. Ennaku zino abantu baagala likes. Oli najja n'akola olimba ng'avuma omuntu, then ebivumo ne biddamu, then ababifollowinga likes ne zijja. Naye at the end of the day, nze ngamba kubanga tuli bantu bakulu, abo abantu bazadde abaana, n'abaana be bajja kuzaala abaana. Omuntu atunulya abantu bonna bolaba bakulaakulanye mu Uganda mu music balina be batunuulidde. So omuntu wakutunula nga gwoli wakuyomba buyombi, wakuvoola buvoozi, takutwala ng'ekintu ekikulu. So nze kyenna nibadde nsaba, twandibadde tugamba nti yadde nga twagala otumanya, yadde nga tuli bakambwe, tuli banyiivu, twandibadde tetuyimba nnyimba zivoola, kubanga bw'omala oddufulumya mu bantu teruvaawo. Ate n'abantu message basigala bagimanyi. So at the end of the day tubeeremu ko obukakamu, ennyimba ezo zivoola ezivuma tuziveeko, kubanga bye tuyimba abantu abatwagala ba mirundi mingi. Buli muyimbi ali mu Uganda alina abamwagala. Ne baba 10, ne baba 10, ne baba 1000, ne alina abantu abamwagala. Buli omu ayimba ebibye. Twandibadde tetwekuuba nnyo olw'ensonga nti eno ensi tugiryako just obukoola butono. Toyinza kugamba nti ogenda kulya omuti n'emirandira gyagwo. Ensi just tugiryako obukoola. Kakati abantu abavuma olwaleero si be basoose. Abantu beevuma dda myaka 10 egiyise. Naye oluusi ate obuntu bujja ng'ate oli ebigambo by'amugamba ennaku zino mulina kye bayita akayivu nga tebijja kuvaawo. Kakati mukulu Raggae Dee mbadde njagala okonekone ku nsonga. Olunaku lw'eggulo twabadde ku mukolo gwa Levixone ne Desire Luzinda. Eno kapo ogiraba otyo kuba nti Desire yavaayo n'agamba nti kati ndokose nvudde mu byensinzi ze side zeno, ne tulaba Levixone nti mwana muto ayingidde industry. Naye twabadde tuli awo nti bali mu relationship. Kino kyakubye abantu wala nnyo kuba badde tebakisuubira nti bayinza okwatagana. Kati gwena kino kiraba otyo okuba nti bali mu stanti tugambe nti bituufu bufumbo bunaabayo bwa ddala gw'olaba otya? Nze ekibuuzo gw'okibuuziza si nze ansa entuufu. Bafaani baavuddeyo ne bagamba ate kisoboka Levixone mwana muto kisoboka kitya nti agize balayika bali mu stanti obufumbo bwali tebujja kuwangaala nga we tulabye ku bufumbo bw'aba artists ab'enjawulo nga beewasizza ate ne bukomenkereza nga bu endings in tears. Gwe obufumbo bwabwe obwogerako otya? Ye ku mukolo wabaddeyo? Saabaddeyo ku mukolo. Baakuyise? Tebampise. Naye ndi mukwano gwabwe, ndi mukwano gwa Levixone, ndi mukwano gwa Desire emyaka mingi. Sina kyenyinza kwogera ku bufumbo bwabwe. Obufumbo bwabwe omuntu wayagala munne aba agambye kwagala munne. So toyinza bayiyiza nti gwe ono tomwagala. Love kintu kiri difficult nnyo to understand nti omuntu waba yagadde munne toleeta mboozi yagamba mbu ono yasaana ono, kubanga gwebuuza akabuuzo ani akusaana, kubanga bwe bali bakuzaala wekka. Abantu bogenda okwagala ogenda basanga ku nsi. Kyobola nti tuwasa baganda baffe abantu basanga ku nsi, era tewali agamba nti emyaka gye gino egiwasa ono, tewali agamba nti eddiini ye newasa ono, tewali agamba nti eggwanga lye newasa ono. So at the end of the day ekyensaba abantu mbawe time yaabwe, mubatunulire butunulizi, bakole embaga yaabwe, bazaale abaana baabwe, bagende mu maaso, kubanga byojja okwogera olwaleero si bye biri mu mutima gwabwe, bo be bamanyi ekiri mu mitima gyabwe. Ababala bagiyita sitanti oba bagiyita ki, Katonda kyabategekedde kyekyo era kye kye baagala. Kakati mukulu Raggae Dee tulabye abaana ab'enjawulo abavuddeyo mu industry ne beegatta ku industry eno. Tulabye ku Fresh Kid, tulabye Remake, tulabye abaana abato abazze mu industry ya music. Kakati recently waliwo ekintu ekyaliwo nti Cindy yagenda n'ayimiriza oba n'agoba omwana Remake kana akawala akataka akayingira music. Yagenda n'akagoba ku stage n'akagano performing n'akaga azine sawa zigenze toyina kuba ku stage. Olooza gwe ng'omuzadde kuba kyemanyi oli muzadde gwe kino ekintu walabanga Cindy ekintu kye yakola ekyokujja omwana ono ku stage ku saa 7 kiki kuba abaana abato bavuddeyo baagala kola lutalo ku Cindy nti atugoba atya ku stage aleke tuyiye. Kino ekintu gwe nga gwe Raggae Dee okiraba otya? Ekintu yakola Cindy kyaliyo aleke abaana bano bajje mu industry bakube endongo kiki yabagala mu industry. Nange ndi muzadde nina abaana, nina n'omwana omuyimbi. Ne omwana omuyimbi sola mukkiriza ziwere essaawa 6 ng'ali ku stage ewali abantu abatamiivu. Kikisooka. Ekyokubiri sola kukkiriza mwana wange kubeera abantu nga siri naye. Ekyokusatu Cindy as a responsible parent
yakirabanga omwana bye yali ayimba amazina ge yali azina n'engeri yali ayambadde nga tekijja kukola bulungi ku bantu ba performingira. So teyamugoba mu mutima mubi, era njagala okugamba family ya Remake n'okugamba ba manager be nti Sindi tekikola mutima mubi, yakikola mutima mulungi ogulina obbayamba okumanya nti omwana oyo waliwo kyo ze bakola emisana, waliwo kyo ze bakola ng'obudde bukyali ze banditanidde olw'ensonga omwana oyo bakyali awo ajja kugenda azina obuzina omutamivu ajja amugwire omwana oyo abeere ne damage all her life. Kakati so at the end of the day bwe tubeera ng'abazadde tunulamu omwana wo yadde nga oyagala kunoonya ssente omwana omutadde mu life kikaaki, kubanga life y'omwana oyo olina omuwayo chance okubeera omwana oyo kasi otandika omuteeka mu bintu eby'ekintu ekikulu at the end of the day nawe ayinza okukulemerera. So Sindi kyeyakola tekyali kikyamu, though engeri gye kyajjamu nti abamawulire bakifulumya nnyo mu ngeri endala, but parents b'omwana ne bamanager b'omwana balina okutuula wansi ne bamanya what can we do for this kid, kubanga lo ennaku zino abaana bayimba nnyimba nolanga omwana alina emyaka tugambe 11 naye nga ayogera bya laavu, ayogera byenkwagala nnyo, kwegamba sometimes abaana bano tulina obbawa chance okukulanga abaana, kubanga chance bw'otogimuwa omwana ayinza okusukka endowooza ye ku myaka gye n'atandika okukola ebintu ku myaka emito ddala. Kakati n'ekibuuzo ekirala ekisembayo nga tumaliriza mukulu Raggae Dee, kakati industry eno ebintu biri waggulu nnyo, amafuta, sabuuni, sukaali, mwe ng'abayimbi kino ekintu gwe nga gwe Raggae Dee kankubuuze kikuaffectinze kitya? Anti amafuta bwe gabeera waggulu, transport emmoloka endeeta ku performing ebeera waggulu, so ne show egenda kubeera bei ya waggulu, emmere eri waggulu kuba amafuta agajijja mu nnimiro ga waggulu, sukaali aba waggulu kuba amafuta agajja ku factory ga bei ya waggulu, naye bino byonna bizirwa embeera ensi yonna gyemanyi. Mu America galani y'amafuta kati eri ku $5, tukyali wano tukyakaaba kakaaga, galani y'amafuta eri ku $5. Njagala kugamba bannayuganda nti oluusi tutunulire ebiri mu nsi, nawe twatunula lockdown waliwo era bakiyombera nti babasibidde waweeru otusibira otya waka naye baawona tebaafa. Tumanye nti bw'abanga waliwo embeera ze tulina okutunulira nti we are now tuli mu World War 4, World War 3 yakaggwa lockdown eyaki eya COVID-19. Kakati twagenza ate mu economy war, nti economy war etegeeza ki? Amafuta agadde gava Russia, engano ebadde eva Russia bwebanga bagirookinze ne gaasa abadde avaayo beeyi n'erinnya, ffe tetukola mafuta, tetulima ngano. Kakati bwe babirinnye tunoonye system ki gye tuyinza okukoleramu, nti tumanye tugenda kekkereza kyekisooka, tumanye tugenda kukola tutya okusobola okubeerawo. Kwa waliwo ebintu bingi abantu bye beetemyeko essaawa eno, naffe abadde bakola show zitusala. Ng'omuntu agenda nalowoozaamu ana school fees, ana landlord, alina essimu, alina emmere, agenda okulaba nga amafuta gamulemesezza byonna agamba kaneesonyiweko ebimu. So at the end of the day tunoonye how we tusobola okweyamba okola nti system eno tugibeeramu katono paka lwetereera. Kakati mukulu Raggae Dee, obugambo obusembayo ku balabi ba ABS TV ne Grosh TV, bugambo ki obusembayo yogera ku music wo, concert gy'olina mu maaso awo basobola okubanga babirindirira? Concert nsaba Katonda embeera y'amafuta etereere. Embeera y'amafuta eba teteredde buli anaakola concert zigenda mu musala, olw'ensonga nti bakasitoma batambulira mu mmotoka, emmotoka ezibaleeta bwe ziba za buseere tebajja kujja. Ekyokubiri, bw'olinyisa amafuta oba olinyisiza bbiya mu bifo ebisinga yalinnye, abantu abakyakala banywa bbiya, bw'anaabeera ow'ebbeeyi bajja kugaana okujja. Emmere yalinnye, ogenda okugula buchipusi bwe buti, sente nnyingi. Kakati at the end of the day kyensaba Katonda atuyambe ebintu ebikakkane, ebimala okakkana ebintu byaffe bijja kutambula bulungi. Tulina plan zetubadde nazo, engeri gye tubadde mu kubonaabona okw'emyaka 2.5 ejja covid lockdown. Twagala Katonda atuyambe ebintu bino bitere, kubanga ffe tubadde mu kutagala ebintu tebadde birungi. Obudde awo buteererako mu maaso awo,
tusobole okukola omwaka guno ogenda kuggwako nga gwa bizibu lockdown yakaggwawo ate olutalo luzze amafuta galinnye buli kintu kya buseere so twagala singa Katonda tuyamba mu maaso ne bitereera ne industry yaffe esobole okubeera nga eri wamu tusobole okukola shows zijja tuyamba okugyayo bye tutakoze. Raggae Dee tusiibula abantu baffe abatulaba mbasiibudde mubale kuyambula program eno njagala twagala nga bannayuganda manyi waliwo message eno bawo eri very important ebyobufuzi bitwawudde nnyo oli nakyamuna kuba nti awagira kino ebyeddiini bitwawudde nnyo oli nakubuuza oba tewalokoka goyogera naani ebyenfuna bitwawudde nnyo twandibadde bannayuganda bagala Uganda ebintu bino ebitusanze obusanzi mu bulamu bwaffe tubeere nga tubinga ababyesonyiwa tusobole okutambuza obulamu bwaffe. Oyo abadde mukulu Raggae Dee era tubadde naye wano ku Oasis Villa Erugoba era ng'abadde azze performinga actually katumuleke right now agenda ku stage kubanga akuba abantu omuziki gwabwe ogwedda gwe baanyumirwanga mu biseera biri tweyanze gesebo.